Don't even give me that crap. Brigade ya kasirie yomo ya rani ile dembe. Dembe ni mukamba kubwa. Mwagala kubwa. You think you are smart? You want to steal property? Mleje, rwachi tubageze mate kanga bagala gida. No gena police. I don't have time if you are safe. Okay. I say baonye. Baonye buonye. Rwachi or your driver had to say. Abamu bata nsoga nti watu alida mateka mungalo. Techikose ni nyari. Don't mala bisera. Don't be stupid. Na kataka. Ketusigaza na kumukatwari kare tomala zisera nga presidential advisor niliku security eliyoli ntu because nga insecurity all over barumbi abantu baba gula ne baba senda nula abantu babo nabona enyumba bazikona what are you people trying to do na ye okubanti gwe presidential advisor chino chowako zete chua chifana ni chibi what the fuck are you talking about presidential advisor is showing you don't bring your machine. Right, what is the mukoti? No, sir. Mukoti, miaka kumi baoza taka kubabubi. When namuli babinu, that mudiving an avant are very dangerous. And this is Kadishpana Chichi wa wadda abantu b'otwala. Kufana ni chichi njagala kugwe. You guys, you are idiots. Dead da. It's so car. Yes, sir. Tomani muntu kwa yogera na yu. Yes, sir. Yogera ni kasi ye kwanga. Brigade. Even to the million na, they are still so mad. Omusajja ogenda otya n'ogenda ku ttaka nga siriyo kati munfuula nga nze omukyamu kale with the soldiers we killed John Madden. You know it? Hey, sir. Stop playing about with people like us. Mistakes temwagala ziraba mwekwasaaka abantu babba ettaka kati mmwe kubanga kasiigwa mulowooza ntimulina kye muyinza okunkola tewali naye mwaleeta amateeka ku myaka gyo ombuulira otya ekituufu omanye ebadde mu ggwanga wa siganye naye ogambye walwanirira eggwanga lino excuse me ezo byoŋŋamba kati gw'oŋŋamba muwalwanira eddembe waliwo eddembe wano nga baagenda nabokya pakiat genda obuuza papa ani yatwala pakiat kugamba ekyokutwalira amateeka mu ngalo amateeka mu ngalo tewali mateeka mu ngalo obubbi buli muntu a defending a property kati amajiga ganyo gakunonyerezaako okay wandabye nga nadduse wange tonadduka that is rubbish brigadier bino si ebyo abatwala mu nsiko okulwanirira tombuulira nsiko nagenda mu nsiko batta muganda wange saagenda kubalwanirira brigadier hey. Bannayuganda baagala obwetondere timbuliraayo bannayuganda kimbuliraayo Hassan Kasingye omwogezi wa poliisi yagambye ekyakole Kasingye tudde wano makindi Kasingye nga sanaba kunnumba bali balina okuleeta statement brigadier kino ekyakoleddwa ekyokutwalira amateeka mungalo amateeka mungalo kyemwogerako kaakati gwonfata mbuuza bubuuza don't give me that crap Kasingye who is Kasingye Kasingye omwogezi wa poliisi tomumanyi oho oho poliisi bakunoonyerezaako kati oyogera nange ate waliogedde nange nga ndi mukomera kati I true you eriki ate lwaki brigadier kati ongamba Kasingye mwogezi wa poliisi oyogera ni Kasingye gwanga ali mu seo ali waka ne anoonyerezebwako lwaki wageze mu kooti nina mu kooti ngonziba anti era kooti esalawo ku nkaana z'ettaka nkusanze oyagala kubba ttaka lyange oleese ekyuma naye tonziba ng'okozesa ekyuma kyo kankyokye nga ntambula what's wrong with that ate novanogana bwe kinaasinga kawo n'emmoto jajijjayo nze I live with guns you are an idiot you guys you make me laugh kino kyakoleddwa gwe tokyejjusa nze government of Uganda train me kill people naye kati brigadier bino biraga ki biraga mugyewo indiscipline ate nga n'amagye gagambye nti gwe kyewakoze kyekimu ku kabonero akalaga magye ki agagambye wange omwogezi w'amagye bwe yagambye era kyewakoze mbu kiswaza ekifaananyi ky'amagye kiswaza kale muve ku magye temubagendako nga bad boys mugyewo okwagala okutiisatiisa ate nga gwatiisatiisa baleete dokumenti eraga nti wali waabwe ate ebina byali kweredde mu kooti kooti eruwa zino kooti za wano
kuti government yojo weleza mwe ya steka ujizi tombuli la kuti za mwe kaguma tebamu gobe muoteli mwe mwolo ule darantuwe idiot temuja tutisha tisha naika tibrigadier general ama jee government nao oyori kitu kwate wa kari ilaba kubana mkwata wajia kunte kama ofisha zimezi inanile lile sausage how do you like that one kwa sobo la kumpu ala mpolisi trail mjee wa mzanyu nae mituweja mwe ijikola bulu unji okukua bantu kubwe unyoba kukula bulu unji cha cha ha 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 don't mala bisera don't be stupid